Uganda News Updates. President Yoweri Kaguta Museveni atabukidde Ronald Mayinja mu kivulu kya Catherine kusasira olunaku olwaleero nga abadde awa speech eyamusabiddwa okuweebwa n'agamba nti bino Ronald Mayinja byayimba nti nno ebintu bizzeemu nti ettemu lizzeemu nti kati abantu battibwa buli kiro buli lunaku buli misana nti byayimba jjukira nti olwaleero Ronald Mayinja naye yaweebweddwa akakisa ak'okuba nga ayimba mu maaso ga g'omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni mu kivulu kya Catherine kusaasira naye Ronald Mayinja tatiddeemu yadde n'akatono nti oba atye President Yoweri Kaguta Museveni olw'okuba nti waali ye nga ye asazeewo n'ayimba oluyimba lwe luli mulumanyi bulungi nnyo lwe yayimba nti ebintu bizzeemu nti ettemu lizzeemu obunyakuzi buzzeemu abafera bazzeemu nti gavumenti teyina kyetuyamba kale ng'avumirira gavumenti y'eggwanga eno Ronald Mayinja ye yasazeewo aluyimbe mu maaso ga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni amutuuseeko information gye yateeka mu luyimba luno ono omukulu Ronald Mayinja tumumanyi bulungi nnyo nti omu ku baliida mu People Power eya Bobi Wine omukulembeze ono Ronald Mayinja yaweebwa ekifo mu People Power era nga y'omu ku bakulembeze ba People Power mu kisinde kya Bobi Wine era nga Ronald Mayinja ono asazeewo n'ayimba oluyimba luno mu maaso g'omukulembeze ate ng'omukulembeze ebyo mukimanyi bulungi nnyo nti bye bisinga okumunyiiza k'omukulembeze bw'avuddeyo mu speech ye n'awa Ronald Mayinja okulabula azina sina kulabula kwokka agambye nti ebintu Ronald Mayinja byayimba nti ebintu bizzeemu simanya ettemu lizzeemu simanya biki ye Museveni ye nga ye agambye nti ffe nga ffe abali mu gavumenti tuli mu kulwanisa batemu abatemula abantu tuli mu kulwanisa batemu abatemula abantu tekisoboka kubeera nga ate ffe batemu bwatyo ye Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwazzeemu Ronald Mayinja n'amugamba nti it's impossible for us to kill people when we are fighting against those who kill people bwatyo bwagambye Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni olunaku lwaleero mu kivulu kya Catherine kusasira Sserugga era nga ekivulu kibadde massive omukulembeze yabadde omugenyi omukulu aweebwa tebo ye nga ye n'abazze naye ne bebekulu naye abaddewo abayimbi bangi bazze mu kivulu kino ekya Catherine kusasira era nga ajjuza tetujja kugamba nti nooba kimusaze nga ekya King Michael bwe kyali naye nga Catherine kusasira ajjuza abantu ndowooza engeri gye kiri nti ne Pulezidenti yalangibwa nti agenda kuba nga abeerawo ndowooza ensonga lwaki yajjuza Catherine kusasira ono era nga ekivulu kinyumye bambi kyo kinyumye tetujja kuwaayiriza oba kubeera nga tuli ku sayidi emu oba kubeeramu kyekubiira naye ng'ekivvulu kyo nga kyo kinyumye kyoli ku Uganda News Updates kyoba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe osubscribinge okomentinge ate olikinge weebale nnyo weebalire ddala.